mere no wena jire mbuyaga ngeetiri dobunji ah omanje nchuse kuchusa tifo wemfumbi embuyaga weja obera kutalo tosetuka obo ina kutulira dalo lindo omuliro obukusi wewe beye nakuzi mumbeja mumbeja wangi Maama Brighton Oh, why? Sajango, Yagaro Mukuma. Wood Castom Sajari, Raku Wood, Ochtegera. A chicho natural, Church Democratic in Cali. Ah, Maama Brighton. Yeah? If you could get Yakuria, it's so good. Ozon Peter, I'm going to call Hakatimbulida. Ah, Rakwantin Zorosi when you get up. Get up and bagambanti. Maama Brighton, I know Rugambo. Maama Brighton, Abantu, Zabiemba Gamba, Tembituana and Gabi Kuru. Abantu wakuno chibanta mia. Bulicho yogera, baba, abu, abu. Ate bagenda ne batusonga mwenefa babidi. Chiti dida. Na yenga ate, obwongo wetulina kuno kuchalo. Teri abu lina. Yiri rungo sabudaka gome singo nyiridi. Mami yaku iye muno kaidi kachi. Mutabani wa mugenzi serwada. Yeah, ya handed yabadde zikula ku Maama we. Ati batumatanika dio kulagala ne mukwo mugenzi serwada mutabani wa. Yali ayagala muwala wange. Nemba kwata. Nkutegeera. Ezo ze diru za togwayo. Hey, hey. Awo bo tuse. Kakati labayo. Hey. Ahulira. Nafunyo muti. Tangobi ngambira wano mami jali mu nyumba yinzo ku okukira bobusi bulungi omanyi ebyaffe ababiri tuba tulina byaffe obimanyi byaffe bya kukuku jangu wano bwekana gwe genda eri abaana bulina olugambo ye baani abapaakinze wali banatukuzaako emirembe kaalo kaakati bireke nafunye omuti ekipapula kiri kyewawandiise okitegedde Fratua, Nafunyo Moti, Gurukurugudo. Buli muntu waita. Abachi rabe chipande. Kansu biatu wako ze video biatu lemesa diru nevale motu kubisa or tu kubida na masimu. Gomani, to mani location in Sobola gena movie into. No da, to be a lotion is the money. Sigambia lotion. Atenda kugambo njagalo yiga kuruzum. Location. Sijabe siga. Yakuta lwabuta manya luzum. Kale kategeza achi. Akantu osobola okuteeka ekintu. Hey. Omuntu n'akiraba mangu. N'agamba wano waliwo diru. Ng'abantu bayitawo bulungi. Oshegera. Nga bayitawo. Naye gwogera n'obisoseka eyo munda mu kyalo. Wano walungi. Abavubuka bonna bonna bajja kalaba. Abantu bonna bonna. Jajja muto buli omu ayagala kye tugenda okukola. Hey. Agenda kuba asobola okukiraba. Banche nawandiise tekisosola myaka. Kasaba nga tusize 18. Nze kyesategedde. Lwe lulimi okubisoma simanyi naye manye ekirimu kuba wakingambye. Kati ebigambo simanyi bwe bisoma kubanga simanyi wandika. Simanyi. Kati naye nze kye diru nga bwe twagiteesa. Ate kino kigenda kunyumira kuba kifala nnyo. Kati kola bw'oti. Funa olupapula kuwa bitadde. Tugende. Kuti wera likiri olupapula nalumaze dda. Nze nabadde nkulinzo lete bulesi muti. Ongambe awo nange ndabeko ngabantu bayitawo ndabeko ngabantu bayitawo nebe byoga nokukuta kile kintu kino okubera nga kiri open okitegeera bo kiba open kangu yo kiba mu pen kiba pen open nti ye pen tombu zabuza atenze nkukuba tokuba kamama kakati tugenda olupapula lwina munju olupapula lwina lwa wedde genda oleta olupapula yanguwa yanguwa nawa abaana bajja tusanga mumbejja wangi tulese nawe okay.
we. Ati chukubo, mcheka mato kupapaba na atusanga. Hey. Tuino kukakana emitima ne tukakana. Echo cho chukuru mnyanyo na avu. Hey. Ah, oshirari. Soma wawomani, soma. Okalabi. Otandi sevintu ya biyari biya kunchaya. Mumbejuweka nyo kunkisinga baba nsua unsuaze mubantu. Ebe bitu yo kunkisinga sagara. Nee, bitu biyo yogera. Bija tuku biyo luna kurumu. Otani kutio kunga bambo kukisinga. Bache yogera batia. Omuntu okubanga kukanga kanga kukanga kanga. So mago wano. Kale kama kusomere. Jobs. Gamba jobs. Jobs. Ah, lekao. Tugende kumuti. Yambo. Bajja twale ekifo kyaffe. Tugende yangu watabu kuno kulika abantu bali abakole bintu ebyo. Eye n'abantu abayidi batimba ebipande. Tugende kati. Gende. Choka yomwa. Oyinza okweka. Choka. Bontu ala goma. Ati abantu bakulamu maso gwamanyi wali n'abakyala tebakusubiriza mu kintu kyonna kyonna. Gende utereke tebakwatira wano bwerere. Nzisagala bintu ebyo. Naye polisi bwejja. Gwagenda gwe gubatwala. Maama Brighton nako ebyokumpaayo mu buli kimu. Nze ndi kansala omulonde, bwe tolina ky'olina eba kusiba, nze nkugyayo. Nkugyayo. Kati gw'olaba poliisi. Nga nziruka. Ah, todduka. Ng'obagamba nzuuno. Ng'ogamba ya mustari. Ate gwe. Nze bagamba mutwale, nze nja kujja. Kitegeera. Mba nja kujja, poliisi yonna emmanyi. Wanze na kisi wanta make ebyo bya kubeera ng'olwatikala za ngalu. Bwana we nafunye, weewasinga. Nyeraba ala disi watu kubieke ekizimbe. Oh, kati oyo omusajja omulaba yali agenda wasa sister wange. Kati jukira kati ono yali agenda sister wange. Naye mukwano gwe blaza wange. Ayo lobera nnyo mu diro. Ayo wali wayo ino muwayo. Kalogo. Yali twagala basajja balogo. Era ne gamba nagambira sister wange ne mugamba. Nze mumbeja sister wange ngawa. Nze muganda wange tuswa wasa musajja mulogo. Ebyo bulogo biteka wali sente yesinga. Kastoma no mubako sente. Ebyo bulogo tunabira. Nafunye wano. Nasazeewo. Ne ngamba anti mu bifo byonna byonna. Wano. Wane kasenge terya atagenda kulaba wano. Buli muvubuka guno luno lwe lugulo lubatwala mu kirabu. Ne Maama Brighton kankubuze mu ina amagezi. Ogamba otyo tutimbe wano. Ng'era olaba nyumba ya RDC. Oyagala batusibe. Obuddali gwati abasirikale dakiike mundese ku muti gwala disi kyobudala banze natamu okolagana n'abantu abataasoma nanti wuliriza naawe mumbejja mumbejja wuliriza ensonga eyantesisa kumpi n'omuti gwa aladisi omuntu bw'asoma wano asooka n'agamba yiyi lwaki baakitadde kumpi n'ennyumba ya aladisi tebatyamu ekitegeeza bituufu sayininga nze bampita Maama Bula oli na magezi lwakwati wasoma naye kitegedero ayi lonti oli mukyala mugezi ate otudde nawe nga tetunnamaliriza kuwa kitiibwa situka situka gwe tumanyi twangwe engeri gye biri nti bintu bya kusonga twangwe atukwatawa saagala nokubikka namba za simu zino zezisinga enkulu zezisinga okuba enkulu abantu batandise okuyitawo n'oluguudo luyisa ddala abantu baabo bajja bagende we basobole okusomako akapande kano bakube enamba ate ziri bulungi zisomeemu mpulire jobs in state house emirimu mu state house fe tubatwala olwo tugenda enjogera tonyega wakati nze yasoma bino ebintu nze singa obitegeera Jobs in state house. Yeah. Atoka kutte. Ate abantu baagala kugenda mu state house. State house ogimanyi? Ebeera mu bantu. Sima, tewesigama kipande. Tewesigama kipande. Mbadde nkukakasa. Kijja yiika. Avugugugu. Ate wayigirawo oluzi. Boogera mbatyawo. Wayigirawo oluzi. Awa yonka manyi. Si jendi, kategeza jendi. Kati gwebireke. Kati gwebajja kuba amasimu. Tetujja kwogera. Bali CV. Mumbeja, agenda mu mikolo. Hey. Wait,
tegera mumbeja agenda mikolo gwe gando tegeza abantu kase mikolo mukolo chigwe batimbire bipande mukolo chigwe abantu bajene bitoke tugenda bitimba nange kansome ko tukubulide tukubulide mwale wa mumbeja bagenda mutwala bakazi moche mugwayo era muzemwe ebintu byamwe ate ebiki tukugambye tugenda mu mikolo nze kyokye kyamu vayo vayo Maama Brighton banji jayongo otunula ate manyi matono kuvadinga mugabe emirimu mu state house Nzicho vudola ba musajja ono yanta magwanga obero oli kudiruza to wali akugambako. Ngende wadde wa ala disi. Atoka ntondo. Anti nakutama. Anti nakutama. Kati gaba gogera munga bachali. Mbukati na yasiba. Mba siba. Osibo tya. Ngende gena tu. Ngende wala disi sio wali. Uliriza. Omuntu ali mukisiba asasira. Nyo muntu ali mukisiba asasira banne na abalabe embera je balimu. Ngende wuyoye wabakola dirize nga twali azirinyamu. Ah mba mukola diru. Gava bugami ntumu samu diru mberemu. Diru mberemu. Kati uliriza. Musomeremu. Diru. Akasajja kagala sente nnyo. Kati diru. Mbeja wabaye. Abudu naye tokola ntondo. Ye made sigamba gwe omusajja ayiseo wali ne ngamba. Ntino akasajja kagala sente nnyingi. Eh mumbeja. Naye tokoleke. Zine namba za abanye ziliko. Tawo bitegeera bintu byakweyiya. Vadingo ina. Kati kakati abudu kale kale kankubulide. Tugenda kweyiya nina tukutaddemu ne watu wabuza akakoti kano kano tukutaddemu mudaddemu tukutaddemu buli diru omuntu ajja tukuwake 1,200 kumeka gato fa kufuna meka buli muntu ajja nawe gendo bagambe yo twa nokuwa ne bipane nawe noga noti no timba buli muntu ajja nga tukuwaye kati singa mufuna omuntu omunga mumpa 1,200 era zwezi kumala nawe botegeza kunyoma tatuteka munyo oluzungu peni olupapula nokufuna omuti tusasuddewo Mamanyo kuteka wano kupi ne ala diso chimanyi wetu. Tusa sude. Mumpaka sente kangenze mumanyi. Tukole wetu. Tugende wakaba satu. Tulinda masimu. Tulinda masimu. Na yetu mdu. Na yetu toke na kuata masimu. Tukuata masimu. Bulinda bulinzi. Nzengenda kupi ila unga ambala Abantu. Buli mutwe ninake nkumi mbe. Na yetu inokubango. Tadema amanyi go. Bako boga ambako. Zibuche mwagala zine nja chikola. Na yetu buli mutwe. Ninake nkumi meka bidi wevufuna Abantu chikumi ze sente zange meka chikumi mitwala abidi ah si nyinjezo nyinji nawe wanowo simato ibakuwa nusu kasanvu olunaku rumunga tufunya bantu ngatukwa mitwala abidi naye nawo osimato imeko mwezi gosimato imeko mwezi buli futi njisimira kasanvu kati gwe bala futi 20 ah budo sima futi imeko lunaku Uruna emune kitundu kati wulira emune kitundu mekezo mtwalo gumu mu bitano kati abudu abudu akolebwa ati omuwe kipande kya agende yetimbira eliyo mtereke namba ze abajja abeyo bwo nawe nawe labe anze temuche ka kon namba zange mutekeko za mwe hatira achi kati atugena kwa nusu lukumi lukumi nusu lukumi lukumi mombeja wala ji kale bili kale tumwe bili tumwe Maama Brighton ye bili nyingi nyo Maama Brighton. Kwa gami kukena panjimu. Na yoyo kutaina sente za kolega. Ulukumi iluwa lumumala. Tujakula we. Tujamuli ya zamanya. Tujamuli ya zamanya. Gumugambe. Abudu kale it's okay. Tugenda kuwa nkumi yes. Kumi bidi. Na hao tukole. Kati tukirire. Tukirire. Maama Brighton ngabu ya nkugambi. Vela mudiru. Kale. Kale. Maama Brighton nyo. Limu kazi. Tulira gezi. Kati nzika nkubulire nzere mu mbeja kuno kuchalo twanga twagadde okuvuga ekyalo kino tuchifuga olaba abo nabo bade ikinira ko mamsoka muyimiride bayimiride olaba amanyi geni na kuno kuchalo soko je tubabuze mugenda wa zikeza pichi rachi muyimira ku nyumba ya RDC Hey. Wamanga tena kubogeza bigambo bingi. Tutwala abantu okukola mu state ya usi. Akapande kali gwali. Akapande tukatadde wali. Si mu kwezi. Aha. Katwali singa babuza. Banange miri mu state house bajigaba wa. Ngomugamba nga akuba wali namba. Bakola tukola wa? State house. Ani agalo kola ku state house. Bonna ba
baagala banga. Bonna baagala. Hey, kati ewa mumbeja mumanyi wo. Kasauli, toba manyi nawo. Atona afana na kamuga property. Kituufu. Mugamba bazadde bamwe baba we sente. Mirimu museta usijigwa obatumya abantu lukaga. Ye muzee. Kale. Mwanguwe. Muulide. Hey. Olaba kyenagamba.